Amulungi okumire kwanda Rose Media ujinkwanizo nakola nkwabaza emirimu gyonna gyotusake ngalo mukwana subscribing nze twayanza nnyo tweyanzege ate ate n'abambi nawe subscribing ate erako notification video gimpereka like ne comment tubeere nga tutambulira wamu. Amawulire nagaliwo ga nkuba efudde mbi ennaku zino mu Uganda. Enkuba ebadde mpitirivu nnyo era ng'olunaku lw'eggulo enkuba yayitiridde okakana ngalo bannayuganda babadde bagenda oddusuulamu akaba naye Mukama yasaasidde ekimotoka kyazze ne kibavuga ne kibajjayo mu mazzi ge babadde bagenzeemu anti ng'emmotoka yaabwe yadde tekyasobola kumalako naye bonna Mukama yasaasidde okakana tewali yafunye bulabe. Wano nno Balamu waviiriddeyo n'atulaga lake gyayise ennyanja Lukwago ba lake Lukwago mbwe eri kumpi awo Kololo era ng'eno Lukwago agyagala nnyo tayagala kulaba nga Mr. Muhoozi akola ki enguudo mu Kampala kuba ayagala lake yeesigalewo aleme kufiirwa byennyanja ye bannange agambye mu lake Lukwago ye yali tuuma dda n'erinnya kaakati nno ojja kuba ng'ogiraba n'agamba nti Lukwago ekibuga kyamulema aleke bakole kubanga ne lake ye tayagala lwagazi evewo. Mama Fina no ye avuddeyo n'alagula Sb4 n'amugamba nti omwaka ogujja ajja kubeera Salongo ate nno nga kitegerekeka nti mukyala we Ani ali lubuto kitegeeza nti bano bagenda kuzaala balongo katubasabire bambi basobole okufuna ezzadde ly'abaana babiri era alabudde ne donasiyo nti si kirungi kuva muntu eyali ayambye abantu kubanga omuntu ayinza n'okutuusaako obulabe tomumanya. Jjukira donasiyo yavaayo n'amukalakata bwe yagamba nti nno akoye okuyamba ate nno ye Lumbuye leero akomyewo n'okulabulako nga kuna alabudde Archibishop Paul Semogere n'agamba nti yeewala ebifo ebimu n'enkiiko ezimu eza Religious Council kankutere video beere ng'oziraba mukwano Mukama omulungi akunkumire beera bulungi naye katusabe waleme kuba okituuka ku Archibishop bambi abeere mu bulamu obweyagaza. Kankutere video mukwano labiko Mukama omulungi akunkumire. Bye. Wano we tuli mu leke Lukwago Elias esangibwa Kololo bambasada gye basula Kololo ekitebe kya CDF wa magye wabeera Kololo owali Uganda Management Institute we wali ennyanja eno gye bayita leke Lukwago kati bino byebitawanya mwami Lukwago tayagala bino babikole so alaba Muhoozi ng'akola bino Lukwago afiirawo kubanga alaba emmale ze bagenda kuzitta agenda kufiirwa emmale agenda kufiirwa Ssemutundu agenda kufiirwa Emamba byonna byonna byajja mwene ennyanja gye bayita leke Lukwago. So tusaba General Muhoozi ne wano oyitewo wano oyitako Kololo a few meters from UMI ngagenda makage bona bayita wano so gwe oba abepanka nga mutubeera Kololo kati abantu basalawo na kuyiteno wabbali we bati gye bayita kuli Kololo erina okusibula gundi zaayo yaz'omu maaso esobola okutambula naye banange mukwano gwange Erias Lukwago kkiriza ekibuga kiganye ekibuga Erias Dorothy Kisaka namwe abalala mwena we mukulembera ekibuga kya Kampala ekiseera kituuse Mwami Museveni abasibule General Museveni alina okusibula bano abantu balina omuzannyo mungi okumanya ennyanja eno nnene mulimu n'emmale mulimu Ssemutundu mulimu emmale mulimu Ssemutundu mulimu ebyennyanja kati eyo emmotoka eba erina okufuna weeyita ogiraba ati yiiyejja ogiraba weewuga Erias Lukwago leke esangibwa wano e Kololo wakati mu maaso ga ofisi ya CDF byebyo emanyiddwa nga Erias Lukwago leke esangibwa wano wampeewo Kololo mu maaso ga ofisi ya CDF ekkuba eri kutwala ku Uganda Management Institute ennyanja eno yatandika nga Greater Lake ebbanga lyemazeewo ddene bino byebintu General Muhoozi byagenda atandise okukolako era bino byebiruma Lukwago ne bakansala n'abalala abakulembeze ba opposition mu Kampala tebagala bino bikolebwe naye kwegayirire General Muhoozi tuyambe eno ennyanja nayo bagikoleko olunaku olw'enkya tugenda okuyitawo mu wiiki bbiri okuva kati ng'eno ennyanja ekoleddwako mu maaso ga CDF Kololo ofisi ya CDF ey'Ekololo n'ekipande kya Uganda Management Institute kiri kyolengera Erias Lukwago kuleeta leke tweyongere mu maaso tufune ennyanja ena. Njagala ffenna bali mu kamera wano mu ntunuulire bwe mba nga ndoota mpewo Katonda nzijulira aleme kumpa bulamu bwe mba nga Sb4 ntaddewo obukadde bwange 50 ani waali omuleseyo waka waka era waka naye mulwadde mu ntunudde mu kamera muno omwaka ogujja we tutakuyita Salongo wallahi kitwala Sb4 emala emyezi 2 nga sinna kuyita Salongo mala busawo
mala busawo mulete ababunsumika bafawunda b'ekibiina emyaka bwebanga omwaka gujja n'otuka January nga toli Salongo mala busawo naye erinnya eryo waliwo nalaba talodde empite sebo ne banyaba abanda amula lwaki mama Fiina mpangadde mu nsi muno nga ndinze nti ze mama Fiina toyogeranga ku muntu ng'alina kyagasizza eggwanga ate nga si member of parliament ate nga talina kifo mwakola ki ate nze mmanyi nti tolunaba ku omuntu akeera ku makya n'akulumba n'akkuba essasi from nowhere omuntu akeera ku makya n'avuga emmotoka n'amanya nti omuvubuka oyo oba omuwala oyo abeera mu kifo bwekine bwekiti nga ne gwe wakikozeeko tamanyi ingiza emmotoka n'akusaanyaawo nze nalabye obusungu bw'abantu nga atiso siba ku ssimu nga bw'obuulirira munnange nedda ono asobola kikola bw'ati ono eguluminga mu kyesisobola buli kyentamba nakyo mba mmanyi siteepu gye nkituusaamu ne we nnaakoma ate nze entalo zange sirwana ze simalaabo ate bwe mba nnwana soogera osirika n'ensirika abantu ne bakola emirimu gyabwe kyevula nze mbaga nti mama Fiina bw'otamuggyako mukisa omuggyako ekikolimu. What about omuntu akedde ku makya n'agamba ndi Salongo nti Salongo Sb4 sigenda kuwa 10,000 nti lwaki tompa oli akedde ku makya ogambe nti Sb4 alaze omukyala maskini maama wa siyaasi yamulaze omugambe Sb4 leeta omwana oyo tumukoere kino nti lwaki omugabira mu kamera bannange nno kale ngabira mu kamera si kyayamba nti ate lwaki otubuulira Oweekitiibwa ennyo Archibishop wa Uganda omulonde Paul Semwogerere wonna wooli taata njala kutegeeza meeting za Joint Christian Council oba Religious Council zeesonyire ddala sigala mu yafeesiyo ekintu kyonna ekirimu Joint Christian simanyi kasasira akoze atya Paul Semwogerere sigala wooli eyo yafuna okuzika kwaggwa Paul Semwogerere ompulidde taata eyo Joint simanyi Christian Council simanyi ani eyo waafa lwaki waafa Yoseriti Baabulwa akola bw'ati ye talekana na muntu nga alina engeri gy'asobola ekikwasaganya era tajja kujja direct wabula akola atya ku nsonga z'obuwangwa n'ennono asindika bambega ne bagenda ku buli kitundu kyonna ewali kalikyo site n'aleetawo omuntu we n'asooka n'amubegera n'amala n'afuuka omuntu waawo bwamala bwabanga abaliwo mwesiga nnyo kyekivaamu n'okuna nti gundi yatunze ettaka naye nga n'embuganda tebamumanyi nga yatunze ettaka lyawo ne mulya nti embuga gundi baagyokeza nga neyagyokeza temumumanyi kubanga muntu waawo oyo n'aba nga akimaze kati bw'atuuka mu culture institution zizino okutuuka mu ofiisi ennene baleetayo omuntu nga bamuplantinga dda najja n'atandika okukola mula kintu kuwandika amabaluwa kukola kintu ng'ekintu kitambula kumbe buli kimu bakiteekaawo kirina okutuulaawo ngaye bateeka mayiga emmengo ne banne ne batuuza ku buli kimu tekirina kutambula bw'ati bw'akola bw'atuuka okugamba nti ayagala ekintu gundi lwaki lyakuuka ejjembe ng'akikoze 1 abasajja basinga obungi bonna bannayuganda abataddemu abakazi abanyarwanda buli muntu yenna nabaga akabira pasita bajja kuwasa omukazi omunyarwanda gwe kyoyita nti tokyagala Museveni kyakozesa gwagamba nti toyagala kuloga Museveni mulogo yensonga lwaki n'abantu abamu owasa omukazi ng'okimanyi mukazi mukyamu lino omuwasa naye kuba bakuliwa windows bakuwasa kale kasooka mbaka example mutowe Georgia Kandana ogenda mu mambuka ga Uganda teyava mu bbanga balina enteekateeka nga baagala twala Northern Uganda kiyakola n'afuna omukyala ow'omu Northern n'amuwasa n'amuzalamu abaana aba n'amala n'amugjawo olw'okuba olwada afuuse mukoddomi ali established oli yamulaga abantu be olwo n'atandika okutandika ng'atandika okusindika abantu be ne batandika okugula n'okutwala amataka ekyo batebaki bw'aba ayagala ekintu ewantu asobola okuteekawo omuntu we n'akolekeza kite kyayagala gwe nga tomanyi naye ng'akukozesa
Salimu Sala azadde mbalugwala, azadde mbakonjo, azadde mbatolo, azadde mbanyankole, azadde mbaganda, azadde mbatolo, azadde mbacholi. Yewe wamu wabera ne interest agenda nawa sawa ne Museveni bwate bwakola. Buli wabera ne interest making sure nti atekawo ekintu kimukolere in the near future.